saawa Saawa emu. Emu yennyini nyini. Ogenda awo. Okitegedde? Abasajja bagamba nti yogera nga bosimani kati nange nanyini wayo sinaba mutegeera naye nga nze nayiga kuvuga nakugula. Naye nga gumite. Eh, gumite. Aya abagatako bagateko omwana linkubewo bukubi. Mugateeko magumba. Awo kati bagenda kutya balabe omutuukirivu yaani. This is the time, the right time, nigga. Wamanyi takeera buli mwakimanyi. Akagero simanyi mwakeera biki. Temukamanyi. Lwaki omukomako? Ayogerera nnyo mu vidiyo yange. Eh, ayogera eh. Mpeeza ka WhatsApp kuba kati bagambye amalozi gayita muyooli. Mpeeza WhatsApp. On the feet. Mwe tiketi zammwe ziriwa nammwe? Mukinenge toyomba. Gwe. Ate mwe nga twali tetwababaliddeeko. Ah, wano balina okuzibawo wano. Naye nga keegi naziba wano kate nebakutte. Fuluma wabwe. Batufumbye naye buli kutego bona batuze buwe. Abifaayo byonna ne mu byawandiika byabangamu ebisomooza abasajja ab'amaanyi. Tugende nyinya ku stage saawa emu. Tugende abantu bakole swipu. Abanafu baali bategeka akatiba kaabwe. Soko jimpe. Ani agambayo bulasa? Kavule, oli wa family. Omukulu yabuuza. Tuli wamba tuli mulayi tuyinza kuyinza tugambe mbuko.